Biri abiri jagalombulire jabu akutwalaganya nyabula. Biri abiri ono wapo abulijo. Ogamba January Febu. January ono yatandia wedde ko lero. January natandiso werero omwana kali nenda ba school fees mozebo. School fees tawena eh. Just ali mu top class nenda bandega wana atukira mu 7. Asasura mekeze school. Kibitwalo ngata. Nezindega. Ezo nyingi zitete. Kola bisabulunji lero. Eh, bwento munange mbera smart. Ani akwambaza? Yeah? Ani akwambaza? Anyambaza. Ah, waliwo mwami awo alina kulabya ozeka nyine yambaza na boutique yang. Enakulabya okucheze. Tu designing abachala. Bino bulego bulimu SC. Empale zirimu SC. Tu ga tu designing nge jali January tuchikola ko. Kumaika di comedy sequences ja musendeka. Nine mirimu emirala nsubula amapolotini na nyi tunde ngo yebinji nyo. Kampani bajiita bache yo mosubuli ya. Kapala and Blazers. Okay. Kapala and Blazers. Nenga boruganda jebali. Jebali banji nyo betukola nabo. Okay. Bebebera boruganda. Ah batukamba sukali chakola ebintu sibirunji. Ah sukali na muigira magazine na bako wala ji. Banji wa mazi. Nenga mazi. Mazi. Kapale. Mazi genyine byadala. Comedy akutambuza cha industry. Comedy industry abana bajiononye nyo. Bako ya laisi osende basaba butono bagala cha kulya. Kali industry ya katandi kaneba jisudde mangu. Mwakudewo ekibiina kibatwala nga bakomedians. Ekibiina kyabakomedians kiina bekiyamba. Abakulu abanene abali waggulu bekiyamba abali wansi tekituyamba. Oba abaana aba wansi tekibayamba. Tugambe kye kibiina gwe nga kapale tekigenda kuyamba era tokikiriza. Abasasula fi banasenze basolooza. Abasasula bebayita. Bebawa information kati nze simanyi. Buli komanda ngotala bayo teyali informed. Tebatu wa message zibira je tumanyi. Sitegeza bya chiyaye. Baba la sende za M7. Bagala kuba M7. Era muze M7 wona oli wedege ka ababi bajja. Ababia. Bano ba wade yo bwotyo. Hey, babbi, baya bagala kuba la M7. Bagala ko singa ibade bya dala bande bade penda tuli informed. Ne banji njaba tali informed. Ero geno tulatula munga aboluzungu ebaliyo. Bozi nabo Luganda ababia bakajja. Ndebo tunula bo Luganda abaludde wote tuliyo. Neno omukulu akusasula Alex Muhanje naye ali omukwabo linga wayo. Ah, tenze Muhanje si boss wangu. Nze ndi mukozi ya independence waka. Nze siri mu company. Kati mwe ba comedians abata sobode kumanya information ya kibiina kine kya kuddwawo. Mwete setese kola mutya ku nsonge. Tugenda sikala nga tambula ko tubade tambula solo tukola byaffe. Wano tewali yatuleta minda somo kama eka ya manyiche tubeerawo enkya na luli. Teri mtu ategeera munne gweza okubeera ngo lozoli wakabi lero encha ne nkusanga atenze kwa manyira ngangalize wendi betulinga wayini je tukoma okulwa mu store je tukoma okubeera webbe kale abaka je abagenda ne batuleka obagenda ne batuleka obayimbi baleka bameka bale so ba Juliana ba Camilion ba news kwa Uganda atambulya ku bantu basatu bebe kulu Camilion ni Juliana kanyomozi ba abayimbi abapya abajja ne bagenda ne bakomerera ngo chire ba motu we bali abapya abajja ne bakola ne bagenda eh fwe wetuli awo. A music industry ya Uganda ezemu omuliro ogwabayimbi abapya ate nga bamanyi mu kaseera kano. Muyimbi kikwakiriza mnogamba mu bayimbi ba upcoming oyo muyimbi agenda kikuba jja kisobola. Tewanabaawo bonna bakyali mu kweyiya. Tolina muyimbi kwakiriza mu upcoming. Simulabaawo. Simulabaawo agenda okubivinga longo. Simulabaawo. Lwaki olowooza tebagenda wangala bayimbi baffe abapya? Andi ba they are lashing bapapa. Tebalina strong management, they are after money. Abirobeeranga ebintu ebyo bikwasaganyiza. Management olwa nayo, gye watandika nayo oyagala bukajuddukako mangu. Tolina oli after money, owuliriza olugambo, olina management ojja nga batandika okujubisa. Awo bakubba ng'oddukayo eyo, n'otamanya nti awo baweesuula. Buli woyawukana management ye enkadde gye watandika nayo mbolooza bakubba. Ate olugambo ofuna lugambo, kitegeeza tosobola kulivinga long. Baterere baleke okubeera after money. Baweeyo babeere ne goals zaabwe. Bw'obanga ino management yo bagambe nze njagala maka, oba njagala apartment. Sente zange muziteekemu apartment wali mungulie poloti, munzimbiremu flat, flat nya. Flat ya gundi flo nya. Kati sente zo babenga bazikuteera ku flo nyeze eza kalina. Kati kugenda bagenda okulooza ndi bakubba. Nga kwato ina flat bo bagudde. Olwedde babafunamu. Aha.
kugamango inawe bikalu nebo ogwango genda kufulati ono soloza kiria ne kati boloza ndi bakuwa kulia kubakuli de moto ke bay bakuwa denga teze bay bakututa America London wa ebyo na bisigalo bameka bagenze kwa soka yo ne bali okaba kubali abali ebyo HC expenditures zitali yo bagambe expenditure ngo zira bakona okero gino lambule kakalina ko ngafulati yo kuiba iye gundi ubo biraba ko chibaite chikalu. How about you about physically? But comedians, one word child of the mass, we never mafia went child of money work with a mass of that camera. Chicha to send a comedian. Baba no Yakatem Babagala Bagala Gun is sympathy vote. Tewali serious business, awe. Bano bacha no Yarinia, Kadifaka, and Zuarona, because the Rina Nari Maradla, maybe because they because Kadinjagala just quiz. They are still looking for sympathy. Yeah, take at the naya but take the bagendo valange 40. Many agendo valange kulu alua alua. Olo baba baba mani. Kasi take. Eh, kado munde nango chali mu Uganda ange kulu de bakumanya alua. Abato na bamanyika. Eh, bakutimbi 40 hoyi made bakumanya. Eh, ze de wayi nyo chipya chi bansubira mu yenzo ligino ninga bya kunywa. Oligino buli chemba nacho bunda kunjiya. Era bwonsanze ne nkuba mba nkuba era bwonsanga na time ya eva kubine bya shows no bwezi tuba tuze kanga mu just kulaga bantu ndi balu talo mukwano kwange no show ye David Lutalo tegeza bantu no bela obanko ze joko bili. This is not comedy show, this is a musical show. Meanwhile bo bayagala comedy award dala package full package yona kunonya on my platform, then I give you the full package. Yeah, so I'm here because of Lutalo is my brother from another mother. See you when you get there. Yo, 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 yo.